mvubuka atannawasa. Buli lwala ba skati ng'eyitawo agirowoleza bira kitegeeza abagenda kufulumya akasente. Buli skati egenda ne sente. Kuba omulembe ogulwa nti omukazi tasobola mutuuzaawo n'omuwa bigambo okutali kyakulya okutali kyakunywa. Yes. Tekisobokera ddala. Kuba omuvubuka mwina kye muyinza oba mubira obe bayunzi. Wanyikojja. Omukazi tasobola kumutasobola kuyitako n'omukuba mukono n'avira waabi. Kiba kizibu. Yes. Wati omukwakulako kyalina waawo. Aha. Alisa akubala nakujjako kyolina. Naye nga naye aba alina kyakujja kati kati gwe oba osigadde era oweetoddeko mu nsonga ng'eyo. Gwe omusajja. Omusajja. Oli ye talina kye yeetoddeko. Talina jasi akujjako ye ne yeeyongera ate ebibyo byonna n'abitwala. Ekyokubira abavubuka abatanywa bakuwasa. Mutiise n'amazima mangi nnyo. Kakati abavubuka abo mostly abatana kuwasa bajja mu ze group lero na oli asobola okufuna asobola ne girlfriend kusawa yonga amufunye waba amufunye munno olumala okumulabamu nga amusindikira munne. Abavubuka. Olumala okulabamu ng'atakuweereza. Aha, ng'akuweereza wamu namugamba, akonka kuwadde. Ojjo tumeta syndicate. Aha. Mubikola omwana byayogera bitu. Babikola. Tubiyita syndicate. Wamateesa gera ma. Nze ntebe obubaka bwawe. Yes. So, abavubuka modulo wezo. Tebatera nnyo okwezimba. Madro wezio. Tebatera nnyo okwezimba. Mu nsonga ng'eyo abantu basobola na kwekuuma. Tebasobola kwambala because wekibanga kigurupu wekityo bagenda okucakala ne banywa bia. Okunywa bia, bia kutuma okukola ebirala. So mu nsonga wezio ne bagenda mu nsonga zaffe ziri. Tebalowooza yadde okukola ki? Okwekuuma. Aha. So omuntu nga yawasa ng'alina omukyala. Abatayagala twalira mukyala we birwadde. Tosola kuziyiza musajja kwenda. Naye ate awo yeekuumamu agamba, wengena n'omukazi ono nga sambadde gaadi yange. Aha. Ngenda mutwalira ki? Ekirwadde. Bayunzi bye batiiswa bitegeera. Bonna bawulira naye mbuliza ekibuzo kyakutegera kyobitegeera. Kiba kirungi nnyo omuvubuka. Myaka la kabiri ya maitano kuda wagulu. Wobo sazongu wali independent. Wasa mchala. Oseto linge. Attend that case. Ngatuna wasa mchala oyo. Soko obelenga. Omwetegeleza. Farongo. Ngatuna mte kamakago. Kuba uja geno wasa mchala nga inebiru vili rabi. Kana kwa kutomela walike ya tesezo. Aha. Kwa kutomela. Ne waranti wa kutomela. Kati wengkusanga mkubo. Ne waranti anti. Okuteka kesi na sitomedde. Wobo labi omuntu. Mutuukirira. Wamutuukirira. Osomanya endowooza ye. Naye abakasa. Yes. Mujja mwogera. Just communicate. Kojja ku ssaawa eno olaba twogera. Nejja tugenda okuba nga tumiitinga leero twogedde. Nenkya ne twoga okumala wiiki. Oba ofunye IQ yange ekomawa. N'ekyokubiri kisinziira emikono gitandise Google sooka mumatubuulire kakati kojja nze ekyamazima kiri tosobola kumanya muntu ndowooza ye newoba omaze naye ebbanga lyenkana litya tokisoboka ekisoboka kye kino kwe kumanyira embeera ze ebintu biri bibiri kojja waliwo omukyala n'omukazi kakati omukyala kimba tuchogera bubi omukyala yona akyalo bukyazi bannange kanani bende osabwe mama tetwefuula bakatonda we not gods bwoba watomera nga bwekyabadde manyira neye embeera eyo kutomera banenze kakuza manyira tomerera bera ye mumbera kyekyo kyamaddendaga mama wa memu oya tunda memu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze namuga Aisha ntunda mevu omutundwe police. Kati kojjo no mukyala kyenjagala omunnyonnyola nti obufumbo noga ya lumonde.
era mira wa mkisa ne waba musanze busanze mukubo na mtomera mtwale waka na amwasa ne bazala na abana ne bafuna na abazuka kati twale tutyo kutomera toina byogenda kutomera gwe tomera utomerere tomera butomezi kuchigana ngo chita sikwobo sikwobo so so kutomera sita sikwobo sembieyo kutomera kakati vojja kunsonga wezito kunsonga ejo ngatoje wumba wumba enti omuntu ojja no sinka no omuntu echo gama anti no ogumira ebintu byaina waba ebintu betasobola kola chi kugumira echo kubiri avuka balero bawasa ntumbwe kabina face tebatunulide tebat wafumbiro koja oli mufumbo actually sana mufumbo na ye okusinzira mu society jetubera mu oba olaba kuba oba toli mwana muto oba otegera echo kubiri enti abavubuka bavamo cho gamati nzanjagala muwalo yo because ndabika kuba ogenda kuwa so mukazi galaso ya doku kusanike mmere kuwanzika kunsongeyo enti chanyiza kubiriza abavuka batana bakuwasa waso omuntu gwawulira gwayagala gwosobola okwatagana naye mu buli ngeri yonna nga asobola okubeererawo ekyo nakyo kikulu yes jebali jebali arakale jetuli naye nga amanya nsigadde ezanyula kwamuwa omu by December hakubigiba ninawo concert ainakuza omwezi nga mwenda nkoola abantu b'ekibuye Vibe Stars. Yes, tusangwa wachibuye. Offices afu wezili. Atenga ndi presenter ni na YouTube channel yange liko Mirror Comedia. Ababa njaga dwa geneba nwenye. Nkwasa ganyi naso nga za chikuru wezili. Mwini namba zisi mbakufuna. Nkwasa ganyi namba za nsonga za chikuru. Abachara na wame kuumba ume nsonga za wezo mmaka. Namba 07-57-11-9402. Over 0784 50 57 96 Janice.